Ntunuulidde ka vidiyo ako ne mpulira ng'ennaku enkutte. Mbazeeko omu, babiri, basatu, bana, bataano, mukaaga, musanvu, munaana, mwenda, 18. Kwegamba mbaze ne mpulira nga nkomye n'okukoma. Abo bonna bonna bambi baana ba buwala, bannyinaffe, baganda baffe, abamaama bali mu kubeera nga babatwala ebweru basobole okubeera nga banoonya ekinaagulira amagala eddiba. Naye sooka olabe obungi bw'abaana abali mu kubeera nga batwalibwa. Kyokka ekyo kyoli mu kubeera ng'olaba eyo kampani emu, oyinza n'okwesanga ng'eyo kampani emu etutte ab'omwezi guno, nga kuva January paka woolabidde vidiyo eno buli mwezi batwala. Naye sooka otunuulire obungi bw'abaana bali ku airport, batuula mu nnyonyi n'ebeera nga school bus, n'ogamba baana ba ssomero oba waliwo ssomero eryaguza ennyonyi eryayo. Batuula mu eno wansi bonna bonna ne bajjulayo. Kyokka kati awo eyo kampani emu eri mu kutwala, weekanga waliwo endala kampani ssatu kwolwo olunaku ezatwala, just kampani ssatu ng'eyo emu. Waliwo n'endala naye erina bungi bwe butyo, waliyo n'endala nayo ng'erina bungi bwe butyo. Bonna nga bali mu kubeera nga batwala baana, okukakana ng'olunaku lumu abaana nga 70 bafulumya eggwanga, bagenze kubeera nga bagenze kukola bwakadama. Imagine, mu lunaku lumu abaana bwe babeera 70, wiiki egenda okuggwako nga baana bameka abafulumye eggwanga erya Uganda? Ate ng'ezo zonna kampani almost buli mwezi, buli mwezi, buli mwezi batwala, buli mwezi batwala ekitono ennyo. Ntunuulidde ka vidiyo nempulira ng'ennaku enkwata. On top of that, ne batuuka eyo n'otandika okufuna obutambi: eno bankola kino, eno bankola kino, eno akasente kange bakakola kino, eno tebansasula. On top of that, we bafuna omukisa eri ne babasasula nga n'embeera nnungi, ne basindika obusente bwabwe eno e Uganda: maama, taata, uncle, kojja, jjajja, nkolera kino, mukwano gwange, nkolera kino. Mwana watu nabaana ne bali mu kubeera nga basindikira obusente, ate ne babuzza mu byabwe bo, nga balaba ebizibu byabwe abali wano e Uganda bye byamaanyi ennyo compared ku oli agenze n'abonaabona ne yeebakaleete ali mu zi AC, amawuggwe ge gali mu kubeera nga gafuna obuzibu. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Sebugwawo azze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gya ngalo, otawaanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Sebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku eyo ennamba y'essimu, tojja kubeera nga wejjusa.